kwaniza nyo mkono gwe nkusenga lwetu ndagala forget subscribe oleme atekuswabiddako abate mkono gwe enda kwogera ku ngabo ya Kabaka gwalina sukali pressure esala omugejjo ereeta amazzi na wataina feelings omutima ogupa kuka oba ogukuba kuba ennyo wekwata engabo ya Kabaka jiyenge onywe amazzi agavuddemu oba naawe ayagala ogoba eddogo eddogo gisimbe okumpi n'ewaka oginaabirengako nga w'olaamiriza oba yenga nga amazzi onywengako okitegeera mukwano naawe asumbuyizibwa abasezi kwata engabo ya Kabaka ogisimbe okumpi n'ewakaawo gw'asumbuyizibwa abasezi omusezi tayita wali ngabo ya Kabaka tasalawo omusezi tasala wali ngabo ya Kabaka gw'asumbuyizibwa abasezi gisimbe okumpi n'ewuwo tojja kuddamu wulira bikubagana kiro oba basezi mwebale kumpuleza don't forget to subscribe olemate kusabiddako mbeere bulungi mweraba.